je ngaira we mutulaba eno tudye yabavaako lero mpitideko eno ebusoga era nga mumanyi bampita jebbi ne munange keke kamera nsaza omusajja wuno era simumanyi bingi ebimukwatako naye alaika alina ebizibu yese wakwitanya mama bampita osiso bakwita osi era ndikulaba naye kiki obadde ki munaye twakudde ku bizibu bwamaanyi batukubye emiggo mabakubye emiggo mwabadde mukozi ki mwabadde mukozi ki munaye obuzibu bwafudde nambere ntere ku kaledio kange kano ko indika no kababa efe ndi awo na ulira maulire abaliko banti muna aka kwa kana kaida akofika 19 kalikuita abantu ine banji ine wa America natukali awo ngabali somesi bakuba tina Italy alikuita abantu ne kangamu mpulira nakoma muna wekaitira abantu abo bona bona nze kujayo omulala tija kusobola mpulira nage mamuna ngono swengere kalera tege mawa abantu banji banji twakola ki baje Italy kuba nabe nasibayo yokuchi obubuzi nenda manga bobidi ndikubira bintu byo bulungi cyaro twaje twaje abantu banje tukwe twasumulura entama bichi bichi byana bena twabitola yo tuba tuli mu ndira muna twasanga abasirikale bano be bakoba ba basiba FDU FDU ba FDU ba FDU ba kubi femigo na ko muna afando kutukubira bwerere aka okakano kakambo ino kaina amani kaisa abantu banje ine Italy ne gituba kutifa abantu batono buti tube tukalika sisinkana ndikubolishegera ndikitegera swengere ba mukubiye migo migi na mwirwalido swengere mwene ize ndi murungi swengere ba mukubira na mukobe otaida na kalibara murekeyo ndikuulira ba tukubiye migo mingi ine Italy nanga bwe buzibu obo menga babalanga ki buzibu mbwa corona disima ba kobe distance bakobe distance aye nga ekintu ekyanze ekyangemesa abantu okujeyo kwabere kuti akawuka nga tuenda twegemeegeme nga bwe tukasisinkana tuti tufunya bufunye nga tulikuwera nga tuli abantu bangi nze swengere nikaleera nikuwulira munabwe buzibu obwo era ndi bubino ale businze ndi bulungi ku swengere ajja kufiira mu ibalo kaleera baamukubi kati moyo yenze tukuyambe ki munanzi yena moyambe mukobe musebe ndikuwulira tibana abasada batuleke pena tusobolwa nisaka ukakako ka 19 batuleke tutambulie mu kibinja lwaki benda tambule mulala benda ka ukakatuite necho chonka chonka choka choyenda bananga batulaba abatulaba mwena mweneyo omusajja uno bamwisiza bubi naye nga kyasaba ayagala president amuyambe abasajja batandika okweto nabo balwanyise kukauka nga emubimanyi kakati omusajja ono ngenda kumuzzaako mubuuze ekibuuzo kyange kisembayo njagala mubuuze mugambe kati gwe president nga gwe akuyambye ekira akugasizza ki kubanga nkulaba we nawe n'abakukubye omusajja watulabayo ozimbye obumonde sikutegeera olinga ono omusajja azanya ayimba ono alimu amalula olaba omusajja bwatunula musajja gwe kati oyagala president akuyambye ki gwe nga gwe Museveni ngaka ali kunyamba Museveni yakoze obuzibu bulala yankubye emigo mingi buti sidi nti oba nsobola olwanisa akawuka nga kaide kuba kati baliko batambule muntu muki mulala mayiro mukaaga mwina ali eri we n'obeire obuzibu obwo Museveni muna wairo litu wakawunga tumeke tulwanisa akawuka kwenda katuiteteke tutambule bangi akantu muna kaisa abantu bangi italeyo era tikatwalayo mbuzi Museveni kimwenda kale wewe mtulabye msajja ngo yabadde n'ebizibu bingi tulabagana unakulwenche.